Babo, au gumisina, au simasi, au gumisina gastini, babo, ou baby, et vigno. Yasamanyo, bolos, à tous les mouvia, c'est comme. Mana, ouvrez les mouga gulito, jo. Manimugenda ne babatamika sente mubimu ebyo. Kyogamba bye tulimu bya kuzanya. Enkulaba nnaku zino ene ekintu kyovuga. Neweberelemu boy. Nakulabye ng'olumba. Boy eno Uganda etukwatako fenna gwe kirito. Okitegeera ttaano. E Uganda ya fenna. Ate era tulina gye yagaliramu fenna. Enakuulidde ojejemba mbu simanyi basiba abaana b'abantu. Bawa mbaba na baba ntu kato ya gara kunye girafe kyo gamba makomera mwebali gafe fetu abasiba duwa chito nenyori asiba abantu nga ate constitution yebala giro kwe kalakasa mirembe betiba nga constitution yekuboli ya tutela o banobe njini bali ruanisa eno ya gara tula ganti yefe babi gwechiri toto ina anja ulo na gubu jingo. Nagulide kusawa ya lero gulinga kugamba. Erebyo nabyogera kuvadda. Nebagamba bagenda tandika okutta abantu. Abalumba kyagulanyi. Abavuma kyagulanyi. Kube ekifaananyi kya Museveni okuvedda nedda nga ayagala tulaga nti tuli babi. Tetusaanidde wabula kimulemye kuba twekuumye tulaze abantu kye tuli ekituufu. Era bw'olaba bujingo firimu ye bwe yagizannye. Era nga bwe twayogera yawunze saagiraga nti kyagulanyi ne banne be baagala okumutta. Mbolo kubata kilizi ganya na abo, pasta bujingo. Fetu wangala na aba, antumwana aba, binga tuba manyi. Wabula buli muntu tumu wa chansi. Tuchimanyuru na kurumuru jakela akolechi. Ategerechi tufu. Nina kula bingo chivugi la dalango laga. Sebo. Yefe. Necho nze na chigamba daba na Uganda ndoza. Nabagamba. Mzee Museveni okulaga obubi bwaffe asobola okutta gwavuma Kyagulanyi. Naye bujingo watuuse kale ne woba owulira Kyagulanyi wamukoowa nnyo Kuba obuuliridde endigaazo buli lw'ojja katuuti obalaga bubi bwa Kyagulanyi. Abantu baganye okulaba obubi bwa Kyagulanyi kuba tabulina. Talina bubi bw'alina. Wabula gw'ofuba nnyo okubakakasa nti mubi era bamukyawe. Kikulemye. Kikulowoozeseza n'okutta ku bantu bo. Okutta abajasi b'eggwanga. Nolaga nti omutta otekewo ekifaananyi mu magye nti Kyagulanyi yatemula abantu. Amagye gatandika okunyiiga naffe bannayuganda tumunyiigire bujingo kyokola kikyamu. Kale n'oba owulya Kyagulanyi tomwagala nyonya bonnyonnyola abantu ne totta abate bantu. Totta abantu olw'okuba oyagala ku kyayo oli. Kyovola bane ku ssaawa za leero n'eritto jjakulaga nti Kyagulanyi mubi nnyo. Kubasibisiza abaana mu kkomera nenge ekkomera libalimu lya Museveni yalirinako obuvunaanyizibwa era bwakera n'agamba bateebe bateebwa okitegeera naye ate gwe bwe nkulaba nti naawe okiwunzika olaga nti Kyagulanyi ye mubi ennyo mubi ku ki mubi ku ki amazima ga Katonda mubi ku ki kale ne bw'oba toyagala muntu kibi ki kyalina njagala otuleetere ekibi okitulage okakasa abantu nti ffe tuli banyu banjaga n'enjagala okukakasa pasita bujingo tata w'abaana abanyu b'enjaga bokka be bakyali baffe mbakakasa be bakyalina ku mazima mwene ensi gw'ojja genda olowooze mbugulukombala obusuuti mbuguyina amazima mu mutima gwo kawaani okusula mu galagi tekikufuula mmotoka ekyokuba oyimirira katuti n'obuulira ekigambo kya Mukama ekigambo ky'obuulira si ky'otegeeza pasita bujingo mwana amwebeereremu. Ffe twasalawo okununula eggwanga lino. Njagala n'okutegeeza ggwe bujingo ne banne abalowooza nga bw'olowooza. Moto ya Uganda egamba ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Okitegeera buli kye tukola tukikola ku lwa Katonda. Buli kye tukola tukikola ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tewaliwo ky'ogenda tugamba ggwe pasita n'abalowooza nga bw'olowooza. Olowooze mbu osobola otustopinga. Obwakabaka bwa Katonda bwokka obw'amaanyi obusinga ne mu nsi yonna buli wano. Kuba Katonda eno y'ensi ye. Era bwoba oyagala okugenda mu bwakabaka bwa Katonda, Uganda girwanirire. Kuba moto yayo egamba etya? Ku lwa Katonda n'ensi yange ttaano tewali kye ngenda kukola ku lwa Uganda nkyenenye. Tebakulimba.
Kale ne obo ya gala chibanda mutu laganti mobite tuja mula bangabo ya gala. Fete tuli indiga boy. Ito damu tumanyira boy nze ndi musilamu. Netatuze nina kumubili ziri ezi. Ziri tatu ezi. Nina keno wano bismillah na wano bismillah wano kuliko igo. Igo manyi chekola. Yewo obudde neroza newe vamu banga teku atabali. Nenge sobolo kubera waguru mita angabi satu. Mita angalu bina. Nevayo nekuja kaka nyama katono weka. Ogendo jeka ngange tude walinga to inacho jigamba. Uchitegede. Boi tuli kumula magu wa kununula Uganda toda. Mukuleta vibozi bozi vya chisiru vyo na. Uchitegede. Mwebelelemu. Bana Uganda mwenaje muli bobo lwanirile egwangalo toba kone chowene nyango okola ngo chimanyi chigenda leta mirembe mu Uganda banji balwa wotegeera nina kantu kenna bagamba nete mwaka tegeera nagamba seka baka mwanga bo yali ayo chabajulizi banji bamunomera nenga yayo chabali bamunyoma singa bali te bamunyoma te yali bokeza ne mukwocha abanyomi baunze kakati tubasinzanga bajulizi buli mwaka tubalambula era mu nsiyo nafe tusinga bajulizi abanji. Ochitegeera bajja obuli mwaka namugongo ne mwanga we yabochera banji bamunyigira ebwe tuba tutegeke gwanga baboyi bange nabagamba lino bye tulimu bya ddala totya kugambye moto ya fegambe etya lwakatonda nensi ya febuli tetukola tuchikola ku lwaba katonda ategwe tukulembeza tulimanyiga abantu kubane katonda jira muve ochitegeera ne kifana ni kife kyalimu ne twagamba fe twasala okulumba nalonga twesiga mukama katonda kati gwe mubiremu nubiramu mwebiniga mwe.